My subscribers, man, guess what? Rema Namakula is back in action. Wait, Omana Bate Yasirika, Gayasiriki Dajari, Tetuama, Yorupe Arukuzatia. Ne, guess what? We, Venizo it our funny way, Abamagara Muno was Mani Vichivich. Yakubia tuni, trust me, Oyagara. Enegenda kuba obegenda bahito obegenda bachi obegenda bachi simani na yegenda kuba bagenda kujikuba bagenda kujagara obato namanya tune yeno na jitadeo da kuchano kebera wasimu video zenze nakateka recent bajita Akaffe Chee. It's a big tune from Rema Namakula is back in action. Mama omwana bamuita mama Efa, something like that. Is it Efa? Efa. If the baby is called Efa. Whatever it is. Na yu mwana ya kubye tune. Bajita Akaffe Chee. Lyrics is abade machua. Producer abade Nesim. It was published by DJ Katruz. Omuyimbi Rema Namakula. Twale tumanyo bagenda wana mwami. Twale tumanyo bagenda kuku wana mwana gwazade. It was a great song. Mala demo message. Geri. Any meaningful. You understand? Yeah. Buba tona manya tune yeyo. Kibira kuchano yanga wansa wansa. Guess what? Tona subscribinga. Toba wafutua. Subscribe. Katuz is my name. I sign out. Kaboom! Omuyimbi, ngamba kwa omuyimbi aine kitone ngeroso bolo okuyimba. Warikodinga ko da obo otandika butandisi. Wanchi kyokoledde n'ekyo oyagala tonnakifuna. Kankwanjulire aba Katuz Media, aba kugumu kye bayita Audio Production. Nga balina studio etukaganye n'omutindo kw'osaba producers abategeera kye bakola. Mukyo producer gw'osaba gwe tukuleetera. Songwriters, manye kindeke ki? Mixing, mastering, hop, awotwasuka. Jangu leero tukole music alina sound omulungi. Kubeye seko obuseko. Kuba ku 0706 94 85 79. Obooking olunaku lwonga bukyali. Oba otukyerere ku studio yaffe e Makindye. Katubanjulire aba Katuz Media, abakugu mu kukuba n'okwediting ebifaananyi ebituukaganye n'omutindo. Kubeye yenseko obuseko. Oyagala soft copy oba hard copy? Chakupostinga ku Facebook oba Instagram. Olina mbaga kwanjula. Bafide patizi mukoro nandichi. Bafide ku noti musanvu noti mukaga. Mwenda nyamunana. Tano musanvu mwenda. Kurebifana nyebirunji.